Ba political dealers be Uganda bali ku mugano bali kwene enkola ez'omusiru omugezi yali naye nga ate n'abazira nabo basiru okitegeera ekintu kino kati bakagamba ono tumusobola omusobolera tumujjeeko abavubuka bonna gwe tuwe ssente nga naye ateekamu anayo fanga toli mutuusi musiru wadde obeera mutuusi naye beerangako ne ku magezi singa musiru ng'ono omusajja abadde ku island ndala teyalangiridde nti nzija yagenze yeekwese n'okwekweka naye laba kye yakoze ne bano ne bamanya bumanya nti ali ku island eri ne badduka ne bamutaayiza wano wagenda okugolowera ku mwalo ng'oyinza ogamba wakubalaali okitegeera ekintu ekyo ng'oyinza ogamba wakubalaali anyway tuli ku new world order wamma mugitegeere naye we munaagitegeera mugenda kumanya kano tukamaze nabagambye mu nkadde baali bakozesa ekintu kibayita superior minorities saagala mpakoke njagala ngigende empola superior minorities gye baali bakozesa mu world order enkadde kati ekintu kino lwaki mweri enkadde bakozesanga na mmundu kubanga abantu bano tebaalinanga numbers Museveni yali talina numbers teyawangula kalulu okitegeera wabula yakulaga nti koze emuviiriddeko agenze kulwanirira kikalulu osobola okumaakinga mu line n'eyaba capitalist eya democracy ne human rights okitegeera ekintu ekyo kati nga bakimanyi nti Museveni wanaakoma mu kalulu era tajja kukola kitajja kawangula nga kike balina okukola balina kulwana bulwanyi baforcing way to power era bwe batyo babadde nga bakikola naye nga bo kye bakikusuubiramu nti okwata obuyinza olina okukoberera gundi yaabwe lulu yaabwe nga bwekola era Museveni yali agambye agenda gigoberera kati eyo kikunyonyola lwaki ne Kagame okufuna obuyinza yasooka kutta mukutu gwe bayita Habyarimana yamutta mu genocide Kagame gye yateekawo kakati Museveni naye bwatyo wonna bano Museveni wabadde alina omukono ng'ayagala kuteekawo ki batuusi be yensonga lwaki mbadde mugamba ti lwaki Abanyarwanda bali buli wamu lwaki Museveni amagye ga Uganda wagali buli wamu nga Museveni agoberera World Order ng'akimanyi nti wenaggwerako agenda kuba amaze okutuukiza 50 ya master plan ye eyokulaba nti abatuusi be bafuga Africa okitegeera be bafuga Africa era okyeba no Kongo waneno okuleeta Joseph Kabila ali alina ku ttaani Laurent Kabila n'abalimbalimba nti mutabani wani wa Joseph Kabila okitegeera ekintu ekyo of which it wasn't true Yinata Galanga yali ava mu majority n'aleetaani Kiru okiraba so a world order nga bote bafaayo basirika busirisi era ogenda mu Congress report ebintu ebyo byonna mu ebiri okategedde kakati bano world order ate mu Uganda nina ekintu kyenjagala nkulage okuba nti Burkina Faso ne Uganda we baagala change esookere bino ebintu si bipya guno mwaka gwa 1986 Thomas Sankara wa Burkina Faso asinkana Gabachev wa Communist Party Gabachev yali afugachi Russia wa Communist Party 1986 aba capitalist bayambako Museveni okujja ku ntebe kiki ekyaddusa Thomas Sankara okugenda okusinkana Gabachev Thomas Sankara yali amaze kitegeera nti Democrat gwe baleeta new breed of democracy agenda okukola mu era yaabwe Museveni amaze okufuna eki obuyinza okitegeera then ngakimanyi nga Thomas Sankara akimanyi nti bagenda sooka kulwanyisa ye kwe kuddukewa e Russia era waneno bakulaga mwaka gwa 1987 Museveni ngamaze okusinkana Reagan owa America ngenda kuzo mwezi 15 omwezi gwa October omwaka gwa 1987 Blaise Compaoré ate atta Thomas Sankara Blaise Compaoré yayambibwako Museveni okutta Thomas Sankara kyali kitya wano Thomas Sankara yali ayagala kuva mu capitalist France agende mu communist Russia okitegeera Museveni yali amaze okufuna support y'Abangereza Queen wa Bungereza yali awagira Museveni era Queen wa Bungereza ono ngayita mu agent we yeyambako Museveni okutabira yeyambako Museveni okutabira Reagan akirizani Museveni America bali tebagala Museveni bali bagala semwogerere okitegeera ekintu ekyo kati Queen wa Bungereza yatabira Abamerika bano okwagalani Museveni ne Museveni yalina favor ya France kati Museveni wamala okukwata entebe mwaka gwa 1986 mwaka gwa 1987 ayambako Blaise Compaoré okutta Thomas Sankara bakwata obuyinza Museveni uyafunira favor ya France nabanga ba capitalist bonna abasatu abalina okitegeera ekintu ekyo ng'abalina naye kugambye target yaabwe yali yakunyigiriza ba majorities tubeere bangi nnyo mu nsi zaabwe tubakolere cheap labor basobole okukulaakulanya kati due to advancement in technology nti bakozesa roboti bakoze eki kati naffe tubafuukidde ekizibu mu nsi zaabwe kakati ne bagamba nedda world order gye tubadde tukozesa eyokuleeta ba majorities okufuga
ba minorities okufuga ba majorities tujikyusemu ba majorities babeera bafuga nti kati bano ba minorities no nabo banyize boni bajje no munsi zaabwe tetugenda kubeera na population nene ngo tunabeera ne bachi ne ba majorities okitegere ekintu ekyo kati buno obutuusi buno butufukidde ekizibu buli just emitwalo 3 kati gine emitwalo 3 bwe tujisindika mu America ne tujinyigiriza ne zisasana mu nsi ez'enjawulo okiyaba nti population tebeera nene nnyo baba basobola gicontaininga dani ba majorities kati world order kwe kukyuka kati bano ba majorities bote beetaga na baleta na mundu lwaki kuba already numbers bazikolaki bazirina eryani libeeraga mu phase 1 ne phase 2 bali balagamanyi ani kati ngenda kikulaga Kyagulanyi bamuleta ba capitalist baleta Kyagulanyi ba communist era still balese Ibrahim Traore wagulu wali kati Museveni olokubanga ali amanyi kweno plan nga wekola eyaba capitalist ne ba communist ni wali order nga agimanyi yagenda ba communist nga agimanyi ti ba capitalist bamuvuddemu nagenda ba communist aitire mu kabinja kanam ne BRICS alete Muhoozi Kainerugaba kwe kumutwala Russia omwaka oguwedde kati ndoza mutegedde bali bam introducing aba communist such that aba communist bafuna Burkina Faso bafune ne Uganda basobola kuba capitalist okitegere ekintu ekyo naye nga ono mu communist gwe bayita Muhoozi yensonga baki mutadde wano wakati nga tasobola tabimfitinga tamuziza abantu aba capitalist oba aba communist Muhoozi okusobola okutula ku ntebe kubanga fact esoko ino okubeera n'abantu tinobona abo wambisiza mundu ngono Ibrahim Traore we yakikola ngwambisiza mundu abantu bagenda kubeera kuki ku side yo okitegere ekintu ekyo Muhoozi kwe kukuba tuweri nabamugamba abalasha tulagemu n'agikubanga asibula amaduuka makalu okitegere ekintu ekyo ne bagamba nedda Kyagulanyi n'abalaga fire ne bagamba oyo yagirina kati ono bano ba majorities tebetaga na mundu yensonga bakine Felix Tshisekedi bamugambe soko parking emundu dayo mu bantu tulabe Tshisekedi nasitula numbers we are student numbers lero Kagame bamuwadde 90 days okufuluma eggwanga lya Congo 90 days wezigwerako mugenda kulaba tabbu bana ba capitalist bano mbalaba akutunulya bwati n'okola ekintu n'akuwa peace gwe nolowooza mu ssiru nenga capitalist yategeeza kyabayogera oba wakanabuuza Iran ejja kubuulira okitegera ekintu ekyo kati wano mweno new world order era mwe bafomingidde ekintu kye bayita BRICS era nakyo okero lyemu yakyogeddeko BRICS kubanga jjuka eri world order dola yebadde ekozesebwa nga world trade currency dola kati bana aba communist kibakuba kubanga ono capitalist America abateekako sanction wa police ye okitegera ekintu ekyo kati ne bagamba nedda kati naffe katulete currency yaffe competing ne yaba capitalist kati bagala competition both economically and politically okitegera kati America since yaina power ey'amaanyi mu nsi yonna namugamba ekyo kikafuwe buli anagenda mu police ya ngenda mujjako ngenda mukuba era tugenze okumaliriza BRICS currency munange etategenda kukolebwa ekyo sina kibabuulirako balonze yeni ne balonda rubo ne balonda ne rupee Wilo tinozoraba South Africa kwelina already bamusosodde bamulaze nti gwe toyina makulu kuno yen ya mu China egenda kukola mu trade bo aba BRICS bagenda kozesa rubo ya Russia then bakozese neki bakozese ne rupee ya India zezo currency esatu zibagenda kozesa naye nga bo then dollar esigala ekyali mu trade kitegeeza ne kuluno capitalist yebakubi kakati buli yayingidde mu policy y'aba capitalist agenda ku ayaba communist agenda kuyita jajjawe okitegera agenda kuyita jajjawe ate kakasa sengo bera toyina numbers bagenda kujja ebibyo okitegera ekintu ekyo Museveni ebyo okutwala Muhoozi Russia Museveni okuyingira BRICS Museveni okuyingira NAM yabadde adduka new world order eyaba capitalist gye balese gye bayita superior majority kubanga bakimanyi nti ba majority senga banaafuga mu mawanga gaabwe bagenda kukolerera abantu baabwe nibo bananyigiriza bano ba minorities batono nnyo senga babeera bagenze eyo babasobola okukola kyo kuba contain nga netosobola controlling majorities nga babaze mu kitundu due to the shift in the new world order Museveni yagenze mu BRICS nayingira ne NAM bibyokero olyembe babadde bamubuuza nga tabitegeera kakati ndowooza gwasomera mu infinity class otegedde new world order n'otegera ne old world order nga wekola tugenda mu New Uganda buli kimu kiri ku side yaffe amateeka agaba capitalist democracy ne human rights biri ku side yaffe emyaka giri kuffe ne mu numbers tuzirina ono Kyagulanyi tebeetaaga mundu okumuleeta akalulu akalina era buli wasitula numbers bwati aba capitalist nga bakuba endulu nga bagamba kyekyo yono omwana twamuleeta tumusobola so eyo okero lyemu bye badagezaako okutamwa nga tabitegeera enkya tuyingira domestic policy mwe babbimwe nzija enkya domestic policy so kakati ndoza world order mugitegedde for God and my country Uganda tugenda ku kizike tutandikira kweta
Yes, oli ku Yugi Update TV ko sinziro bango otuwuliriza we bali kwekumira ku mayingo gano wabula gwatana tweyungako nja kukubiriza genda wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko obeerenga otweyungako obutereevu gwe mukwano gwange ale yampuliriza sigenda kwongerako naye embeera ye yegenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda ebintu si byangu